tendo ku bantu ekyekumidde ku Star TV emunyenye eggwanga program banguka mbyefuna tukyakutwalira ddala maaso nkujjukiza nti ekutuusibwako bannaffe aba DIT Directorate of Industrial Training nga bali wansi wa Ministry ebyenjigiriza bano bonga basaale nnyo mukakasa nti emirimu egy'omutwe n'emirimu egy'emikono ogibangulwamu ate n'oweebwa n'ekiwandiiko ekikakasa nti ddala oli mukugu mu ekyo oyagala kuyiga by'amazzi plumbing nviiri oyagala kuyiga kubekinga oyagala kuyiga kufumba oyagala kuyiga kubajja n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo bagamba nti weeyunire ettendekero lyonna ery'emikono erikulinaanye bo tebalina buzibu bajja kukoonako stamp nti ddala okuguse mu bintu ebyo. Olunaku luno twegattiddwako munnaffe omusawo Issa Lwigale era nga tugenda kwongereza we twakoma luli twali twogedde ku bika eby'embizzi zosobola okulunda nabutya bw'osobola okuzifunamu ssente naye olwaleero twagala tulabe endwadde ezirumba ebisolo bino nabutya bw'osobola okuzitangira singa ziba zirumbiddwa oba nga n'okulumbibwa tezinnaba kulumbibwa naye okulaba nti oteekawo embeera ezikugira okufuna endwadde zino. Ssebo Issa tusanyuse nnyo okulaba lamusa kuba tulaba abatulaba nebaza Mukama Katonda okuba nga akyatukuumye nga tuli balamu ate mwebale kwagala Star TV. Nze obwongo obwange buŋŋamba nti yeeyoka gw'osobola okumanya ekiyinza okukulaakulanya oba ekigenda okukulaakulanya bwekiri naye gwe bw'omanya nti essaawa eno yakubanguka mu byanfuna n'onoonya w'onoosabira akayimba kiba kitaagisa Mukama Katonda akujjulule kubanga teri kisinze kutubonyaabonya nga muntu kuddaawo n'agamba nti talina kyakola. Obwongo bwange buŋŋamba mu Uganda kiki ky'okola ekikukulaakulanya okukwongerako n'okuba nga olina ky'ogatta ku ggwanga ne mu bulamu bwo. Guno omwaka nga guggwako kiki ky'okozeeko, kiki ekigaanye, kiki ekigireetedde okugaana? olina okwekuba mu kyoki nga tegunnaggwako nga tegunnaba weebuuza ebibuuzo ebyo ofune n'ebyokuddamu kubanga ebiseera ebisinga baŋŋambye kubabuuza kuba neemusiibye omutya bakadde bange mwebale kwagala Star TV mwebale kwagala Mase mwebale kwagala Kyembugwe. Ntuusa okusiima kwange eri management ya Star TV tulina ezisukka mu 100 naye yeeyo keegi kwentwala omutwe agiraba n'abanga akyuse kuba kyetunoonya mwe abatulaba buli lwolaba kiki kyeweegattako ku ekyo ekiba kigaanye kubira Kyembugwe luli wanyombesa nti lwaki sigaba nnamba ya ssimu. Ebiseera ebisinga mulimu abalaba TV n'anyumirwa bunyumirwa n'akukubira n'aŋŋamba mbadde njagala kubuuzaako kuba nakulabye ku Star TV. Tonkubira ssimu kumbuuzaako nkubire essimu ng'ombuuza nti ku kiri kye twayogerako waliwo kye saategeera. Obudde bwange n'obwa Kyembugwe n'obwa Star TV by the way kanneebaza aba DIT okusobola okuba nti batubeezezzaawo. Nsaba Mukama Katonda akibabalire. Amiina. Buli omu afune kye yeetaaga mu bulamu bwe. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 11 Novemba. Ennaku ze tusigazaayo okugenda mu Christmas tezikyawera 40 naye kiki ky'oteeseteese okutunda mu Christmas? ziri ennaku 35. Olwaleero lwakuna singa bukyenkya Pulezidenti n'agamba nti ku Mande abaana batandika okusoma kiki ky'oyinawo ku ky'okusasulira abaana school fees? Naye ng'ate mu bulamu bwaffe tuteekeddwa okubaako kye tukola. Nze mukulu Kyembugwe neewuunya abantu oli n'abeera awo kino oba nkinenyaani mwe abavubuka abali eyo nga muli wakati w'emyaka 14 ku myaka 35 ng'okutegeerako kukugamba ngenda kusoma kufuna mulimu you are stupid. Olina kusoma kuyiga kukola mulimu so si kufuna mulimu. People should understand that. Issa abantu tubasomesa endwadde. Lindako kubeyonda mukulu Kyembugwe nze abantu abasinga mwagala nnyo bakwasa ebyayi. Olina kugamba nti gavumenti tetugabidde mirimu nsi ki mu zonna ze mutambuddemu ne ze muwulira nga gavumenti abaliyo yeebawadde emirimu eteekawo embeera ebasobozesa okufuna emirimu. Kati mbeera ki eteriiwo?
sijja genda yeeyo. Nkoko ze zitatambula, mbizi ze zitatambula. Sirina ze nali ndabyeko nti bazitutte ku kasasiro nti zibuliddwako akatale. People should think. Kiki kye bateekeddwa okukola? Zifa ki? Anti be bateekayo okukola emirimu gy'okulambula abantu abo tebakola. Naawe kennyini wakyogera nti babateeka ku disitulikiti ne beebaka. Bw'ogenda okunoonya okundeeta wano nga ndi mukozi wa gavumenti. Mu mirimu gye tukola tulinamu kye tuyita ethics, job ethics. Omuntu ogenda n'omugamba nti weetaaga okufuna omulimu najja nga akusaba mulimu agumalako emyezi 2 abadde akeera atuuka ssaawa zaayagala olwo empisa zisiiwuuse amuddamu nga bw'ayagala amuddamu nga bw'ayagala anti omulimu yagufuna gwe kati ffe abamu ababeera ne ba housemaid ewaka okaleeta nga kaagala okukola abadde nga akeera azuukuka ssaawa 4 ng'omanya nti oyo ekituufu tamanyi kyayagala. TV neefuuka TV. Exactly. Kati ne weesanga nti gwe omuntu agamba nti gavumenti etuwa emirimu obwongo baabwozaamu muli balwadde mwetaaga kutwala mu ddwaliro. Kuba twagala tulunde twalaba ebika by'embizzi ne tumanya nti ebika by'embizzi biringa 6. N'otugamba okulunda twettanire nnyo 2. Ne mbagamba okulunda twandettanidde 2. Bwe watugamba mumwe abalunda nga za kusala abantu baakoowa embizzi ezirina ebigodo. Kuba ekigodo tekijja obudde oli bwamala nga abusiikira awo tejja ne bwayongeramu obudde n'agamba kanyongeremukko nyongero kisiikira olina budde kiboona otuulawo okulinda embizzi gye bakusiikira nino girinda nejja anti kati ekizibu batono abalinda. Ekigodo kyetaagadde zisaawa mmeka? Ekinene kyetaagisa essaawa ezi 3 nga kiri mu kalaayi nga kiri mu kalaayi. Yensonga lwaki abantu bakoowa Landless, bakoowa Large White, bakoowa Wessex, baagala Duroko na Canberra tezirina bigodo. Kanyama katono bwe kati. Katini. Era watugamba zone bwe mba muzijjanjaba. Tekubonyaabonya. Tolwanagana nayo etuuka mu musaayi. Kati olwaleero nze njagala abatulaba baako kyokola nga kigenda kugattako okusinga okulinda Museveni lwanaateekawo emirimu. Kyova otusindise mu kulunda embizzi. Luli otusindika mu kulunda enkoko kati otusindise mu kulunda embizzi. Ebyo bye bintu ebiri universal omuntu byasobola okulunda bwe ziba nga embizzi tekuzira. Si kusindika mu nte. Ente kikwetaagisa miliyoni 4 okutandika nayo. Tugambe ente ya bbeeyi. Miliyoni 4. Naye gweolina ssente mmeka? Ente okugirabirira olina okuba ng'olinawo emitwalo 5 nga ziri awo zirinze bulwadde. Kuba yo n'okugijjanjaba kwa bbeeyi. Exactly. Niwe watulaga wano nti emitwalo 6 ntandika bulungi nnyo embizzi. Emitwalo 6 tandika n'embizzi 2. Ennume emu n'enkazi emu mu mwaka ojja kuba olina embizzi ezisukka mu 50 ng'otandise n'emu enkazi. Kozi watugamba omwaka enzaalo 2. Erina kuzaalamu emirundi 3 naye njagala ezaalamu emirundi emeka? Esobola ozaalamu 3. Kisoboka. Embizzi etwala emyezi 4. Etwala emyezi 3. Abatulaba embizzi bwewaka etwala emyezi 3, weeks 3, ennaku 3 n'essaawa 3 okuzaala. That's why we need record keeping. Tesussaawo. Emyezi 3, weeks 3, ennaku 3, essaawa 3. Kwe 3. N'ogattako n'eddakiika n'obutikitiki. Kati gwe n'olyoka oŋŋamba nti tosobola kulunda. Tetulina bwe tugenda kulwanyisa bwavu mu Uganda. Ekisooka mu byonna nze neebaza Ministry ya Education. Ekoze nnyo naye teyambye. Ate lwaki? Olw'ensonga. Bwe bateyambye olwo eba ekoze nnyo. Ekoze. Tekyetaagisa ssomero lyonna mwana kuva mu ssomero nga talina sikiiru gy'ayizeeyo. Curriculum baagikyusizza kati ogenda okuvaayo ng'olina sikiiru. Naye ffe tuwogganye. Maanyi gammwe. Tuwogganye nabo ne bawulira. Naye ate tebakwebaza gwe baali bakuweerezaayo ecupa y'amazzi nti okoze nnyo okuleeta ayogera obubi. Kuba bwe twogera ebigasa abantu olwo tuba twogedde bubi. Ge mazima amatuufu. Embizzi 2 emitwalo 6 mu mwaka gumu oba olina embizzi 3. Mu mwaka gumu. Omwaka ogwo. Abamu bati embizzi zino bagamba okulya zirya. Bwe ziba zirya nnyo baziggyemu amannyo n'olulimi zirekere okulya bazinywese bunywese. Teri kitalya. That's logic. Ky'oyagala okufunamu ssente olina okukiteekamu ssente. Gwe lwaki ongobaganya nga sambadde suuti kuba oyagala nkufaanane naye ng'ate ndi mulunzi. Abatulaba embizzi ezi 2
emu nnume emu nkazi zeetaagisiza okubanga za myezi 4 zitagenda kukutawaanya nga zikuzeemu myezi 4. Yes, ozongeremu emyezi 3 eri ewake. Embizi ku myezi 7 bwe kyetaagisa awo eba etuuse bulungi. eba etuuse singa ogipapira ejja kukuzaalira obwana obunaafa. Mu medical tugamba omukazi eyandituuse okuba nti ateekeddwa okuzaala ng'alina emyaka 22. Exactly. N'amagumba gaba gakuze. Ate ng'ennaku zino baagala kutulaga nti emyaka omwana ow'emyaka 9 asobola okufuna olubuto mu medical. Naye ate nze we nabeereranga mu ddwaliro ng'omuwala bw'ajja n'angamba alina emyaka 16 oba under 19 nga nina kumuweereza mu referral hospital kuba aba yeetaaga kulabirira nnyo. Yeetaaga kukeeya. Kati n'ekisolo kino kyova olaba nti twetaagisa nnyo kitandika okugamba nti kuwaka nga kiwezezza emyezi 7 kijja kuzaala obwana nga bwegasa. Ne bweba nte ne bwe ziba nkoko mwe abazirunda enkoko ezisinga okubafaako bannaffe abazaaluza baaluza enkoko ng'amagi tegannakula bwe bw'oba okunkumuka mu bbuluda. Bangi tebakimanyi ekyo. Naye kati ekirungi mu kyo nti ffe wano kye tunoonyaamu kiri ekintu kimu. Twagala omuntu alunda tusobole okuba nga tutambulira wamu. Abamu mugenda ne munyiiga ne mugamba Isa njogera bubi. Nze okwogera kwange obubi ekituufu kiri nti bannayuganda mwagala nnyo ebyayi, mwagala nnyo okubakwasa ebyejo. Naye nga mu Uganda muno buli omu asobola okukola. Tulina ebintu bina mu bulamu bwaffe. Gwali eyo atulaba. 1, olina okusooka okulowooza ku your health aspects. Okulya kigasa bulamu bwo. Okunywa kigasa bulamu bwo. Okwebaka kigasa bulamu bwo. Kola dduyiro. Kati bw'ovaawo ne tulyoka twebuuza kiki kye twandizizzaako nga gwe omuntu spiritual aspect. Situkugamba genda mu kkanisa oba mu muzikiti. Naye endowooza yeerimu ki? Does it add value to your life? Bwe tuvaawo ne tugenda tugamba nti ekyandizeeko ki? Financial aspect. Oyina kyokola. Bw'oba kyokola weekozesa bakukozesa. Ne bwe baba bakukozesa it is a must oyina okubaako kyokola nga ggwe ky'oba otaddewo ng'eri bakukozesa nga naawe eno nga nakyo kiyingiza gwe kye weekozesa ate ky'oba otaddewo ng'eyeekozesa ate ofune b'okozesa. Eyo ye kyeyini y'emirimu. Naye gwe tolowooza nti olw'okuba ndi mu gavumenti sijja kubaako kyenkola waka. Be baba tusanga ng'empale zigudde olubege. Omulimu guweddewo. Njagala atulaba. Okuzimba ennyumba y'embizzi tekikwedaakisa ssente nnyingi. N'ettaka ate space y'obubuzi. Space yeetaagisa fuuti 4 ku fuuti 6 oba 5 we wagenda embizzi emu. 4x6. It should be 4x6. Wagenda embizzi etya? Emu. Embizzi eno emu ezaala ebyana wakati w'omukaaga ne 18. Naye ng'embizzi erina amabeere 18. Kati lowooleza nti ezadde 10. Bwezaala 10 birundira emyezi 7. Bwe mubaamu omukaaga nga nkazi kitegeeza buli omu bwezaala 10 times 6 ojja kuba ofuna ebyana 6 within 1 year. Olina ddaawo n'awoza gavumenti tetuyambye ate tuli bavubuka nnyo. Obuvubuka bwo bw'oba tolina kyokola ne mugamba nti mutunda ettaka simanyi mugenda kuba byeyebweru gye mugenda okuba ebyeyo teriiyo balomba teriiyo bali ku makubo. Bwana Isa abantu baagala okulunda embizzi naye tubabuulire ne ku ndwadde eziyinza okulumba. Basooke banoonye okumanya kimbugwe. Tolina kyogenda kukola nga tonoonyezza kumanya. Ekyokubiri you need to be skilled. Mu nsi Uganda n'ensi yonna omuntu Katonda kye yamuteekako biri ebintu bibiri. Your talent and skill teri abikujjako. Teri. Ebyo bibyo biinako obwannannyini. Bwannannyini. But what skill do you have? Era okusobola okugabana ku skill gy'olina n'abalala. Mu abantu abatulaba, the people you associate with, balina kye bakugattako. Oba bakutoolako butooli. Oba bakujjako bujja. Nze simu yange kati nayonooneka.
Ennamba z'essimu ezitalina kye zingattako nazisangula kuba saagala kunkubira simu kunyumya biboozi. Gwe Kimbugwe singa toyagaliza bantu temwandindeese ku TV. Kuba siri mukozi wa gavumenti nti am paid. Naye ng'ate eriyo abasasulwa bafuna entambula balina pikipiki mpya balina emmotoka mpya n'amafuta gajjudde n'alaawensi bafuna. Naye bwe mba mbuuziza mu abatulaba, can you give us the accountability mu bbanga lye mumaze mu ofiisi nga muweereza embizi z'abantu zitandise okunkumuka because of diseases, and the people answerable for these be service providers abali ku magombolola. Yes, tetuli mu outbreak ya swine flu kati. Exactly. Biri ya bintu outbreak ya swine fever ne swine flu embizi zikunkumuka. Nze nebaza president era nze ensonga lwaki mwagala ngayisa ngamba Museveni nga nze omu mwagala olw'ensonga nti ateeseteese Kimbugwe ekisinga okunnuma ye muntu okuba n'omwana wo n'otomuyigiriza mulimu gw'okola oba gwe wasoma. That's why Muhoozi gyali. Naye abamu tubayigiriza kulimba abaana. Taata agambye taliiyo. Ate ne maama yagambye taliiyo nti naye bw'onooboze kugambye nti taliiyo. Abanankole bakyatufuga ate era bakyatutwalako essente. Reason being omwana bw'aweze emyaka 3 okutambula tamuleka mu buliri agenda naye ku ttale kulaba nte. Naye mu Buganda wano nga Buganda nze wange buyikwe. Naye ekizibu kye tulina mu Buganda we wali abatamiivu we wali abakeera mu beti tuli basogozi. Naye ekibuuzo gwatulaba njagala mukube essimu kiki Buganda kyetunda ebweru wa Buganda ekiyingiza ssente. Ninga tuzze ku mataka tugatunda. Buli musiru ava gyava najja mu Kampala mbonzize ekkola. Naye nga ne wagenda okukolera tamanyi kyagenda kukola. Akataka ako k'otunze ojje Kampala. Bugagga bwe wejjeeko. It is your wealth. Bugagga bwe wejjeeko kituufu. Okiwulira. Naye abavubuka abasinga ettaka atunda najja n'agula booda. Naye nga vone ku booda kangende e Kampala nfune kyenkola. Ovanga ku muntu akusanga n'akugamba nti mbadde njagala kubaako kyenkola. Naye nsaba buyambi. N'omubuuza nti nga ki nti nga ku ssente nfune capital nti nga mmeka nti zonna oyo musiru. Gobe mbwegende. Olwo nno bw'otuuka omubuuza omulimu gw'agenda okukola nti ngenda kuyiiya. Nja kuyiiya tesobola kulemererwa nja kuyiiya. Nze capital yonna gw'oba ompadde. Bannanga you should plan for what you are going to do. And within your plan you should have a budget. Kyanguyize kwayagala okukwasizaako obutakulowooleza. Kimbugwe eriyo abalina abakazi ewaka. Mpozi babuyita bumeeza. N'aleka awese ndikati oleseewo ssente mmeka kitegeeza oyo mukazi musiru tamanyi kubala ne bw'ogamba nti otaddewo 5 oba 10 ng'obusaasaanyiza bw'oti akubuuza ezo mmeka z'oleseewo ku kameeza taziraba kugamba we need to be creative. Omukazi asigale ewaka ng'alabirira enkoko alabirira embizi aziwa emmere n'amazzi tagenda kusaba ssente za buli mwezi. Is a period. Mama wange ali eyandaba mwannyinaze. Tofumbirwa musajja nga tolina kyogenda mugattako. Tofumbirwa musajja nga tolina kyagenda kugattako. Twagala tube creative. Ekyokulowooza nti kanfumbirwe Kimbugwe kuba akola ku Star TV alabika ayina ssente. It means ogenze kufumbirwa mulimu not him. Omufumbiddwe lw'ekyo kyali. Yes. Nolaba abagwagwa mu njagala omusajja ayina ssente then you are stupid. Bakuwa embeera embi anti abaana kati bw'aba yakowa embeera embi njagala abatulaba tugenda kulunda mbizi. Embizi ze tugenda okulunda nze yisa ndi musiraamu atejjusa naye bwe nali nsoma obusawo bw'ebisolo n'embizi zaalimu. Kiringa ng'okubeera omusawo w'abantu. Eriyo omusawo w'abantu nga ali general. Bwe baba bazaalisa bwe baba tuyita comprehensive nurses. Nga buli wamu akola ki? Agendawo. Kati gwe boddeyo n'ondaba bubi kubanja ogedde ku mbizi gwe obwongo bwo bukyamu. Bwe nali nkola mu internship
embizzi zaalimu ze zampereseza high school olwokuba wali isa Isa. naye ate nga embizzi tozinaako eddiini etugamba bw'ogisanga nga yetta n'ogireka neefa mu bugenderevu osinga agiridde okuba n'omusango. ate eddiini mpulirayo abagamba nti bwebanga lyeddagala lyokka bwe liba nga lyeddagala Weempulira. lyokka nga lyerijja okukutaasa gikozese naye nosanga abagwagwa ate ayogedde ku mbizi ate alabika mukafiiri. Gwe mukafiiri eddiini mwagikwata bubi. Tulina obulwadde bwe tuyita obwa swine fever. Swine fever gwe musujja gw'embizzi teguliiko ddagala zzungu. Teri ata vaccine ezzungu teri ne ddagala bwenzikirira wansi mu container village wali sijja ndifunawo bajja kubba. Teri ddagala zzungu. olwo balijjanjabisa ki? Atulaba mbasaba obwo muba mulina akasimu ka Kimbugu oba Mase mumuweerezeeyo akacupa y'amazzi n'olisenga w'abaana ali ku kamera kuba yakasukayo ebyemulaba. Reason being nze okujja wano ngabana ku bye nasoma boddira mwabali eyo nga mulina embizzi ewaka nga musuubira swine fever okubalumba. Njagala onoonye oluwoko ofune obutanga ofune ettaaba ofune kamulali obikamule fuuyira ekiyumba kyo kyonna okyetoolooze swine fever tagenda kulumba. Just using bimera. Teri zzungu likole ekyo mu kujjanjaba. Ate bw'oba oziteeredde mu mazzi ne zinywa ng'oggyeko oluwoko embizzi tejja kulwala. Taaba ono nkugenderedde endwadde ezisinga zonna ez'ebisolo si mu nkoko si eno mu mbizzi si mu nte. Taaba ono alabika nnyo Ebintu bisatu: taaba, Enjaga. enjaga, ekigagi. Ebyo ebisatu, these are the major factors oba ingredients mu ddagala lyonna erijjanjaba abantu n'ebisolo. omuntu yenna yandibadde bino abirina ewaka. Exactly. Ennaku zino ssebo nkola ya peva ssebo bye tusooka Anti kati kyova olaba nti n'abantu abasinga baawoggananga n'abbanja tatuwadde ssente takuwadde ssente nga mu compound wateekamu pevas muzijje muziteeke mu sepiki muzirye. Yes. todudde Si kuduula. Teriyo muntu alina kye yalima alina kyalunda ne bwe kiba nga kyali kya layisi yalowooza ku ssente za nabbanja. It's not there. kuba yali alina ekyo Yali ayina. Abantu twetaaga okubikuba obwongo tubeeko kye tulowooza ekirala. Emmotoka nzirabye wano ku TV omwana zaayiiya naye ekizibu kiri eki Museveni asobola omukwasizaako naye ani gwayisaako okuyamba ku mwana oyo. Kati ffe kyekizibu kye tuyina okuyiiya tusobola n'okukolera abantu tusobola naye okufuna atukwasizaako. Nze eddagala erigema enkoko erigema ebisolo nga liva mu bimera ndirina. naye nga tonna tufulumiza bucupa. Gye buli abamu vaccines ze mugula ku maduuka. By the way, ensi eri global obwo busitiikers babukolera wali ku NASA n'abikaka n'akaliko expiry date n'ogema enkoko nezisigala nga zifa. nga lyayitako dda. Yes, it is there. Kimbugu oli munna TV kuno buli kimu ekiko oli munna mawulire. Njagala mumbuulireko okoddi ku ddagala ery'ebisolo lye baali bookezaako nti liri expired ata vaccines. Bagenda mu pharmacy eri gye bookera ebintu. Ewa ery'ebisolo tebalirumba anti kati balumba ly'abantu. ebiseera ebisi obulwadde obwokubiri kye tuyita fall swine pox. Embizzi erwadde swine pox ebeera n'amabwa ku lususu ku mubiri kwonna. Yiiyo obwe tuyita swine pox efuna amabwa ku lususu. Kati njagala gwatulaba nsaba Mukama Katonda agira nnyongerayo emyaka 2 gyokka mu bino byengezaako okusomesa mubeere billboard ewange ne wa Kimbugwe
omuntu bw'aba ayogera nti embizzi zaali zinfaako naye Kimbugwe senga w'abaana ali ku kamera bano bonna nti bwe baatuleetera omuntu yatulagirira eddagala erifuuyira ebiyumba swine fever ne bw'abaze nga takulumba mu Kabuli nja kubanga siina buzibu ojja kuba owummudde mirembe. Exactly. Kubanze mu kujja kuno bananga abatulaba TV ya ggwanga naye si buli presenter nti asobola okuwa obudde si buli. Tusooke twebuuze mu TV za Uganda oba eza gavumenti mmeka kwe basomesa okujjako okulaga bye balunda naye nga tabasomesezza. Ne bakulaga nti nnundidde emyaka bwe giti ekiyumba kati kyenkana bwe kiti. Manager wa Star TV mukama akunkuumire ne producer ne program manager okuba nti mwawaayo akadde kano nga banene abalabe ba TV eno okusobola okuba nga babeera abasawo b'ebisolo byabwe. Swine pox ono Swine pox oyo yajjanjabika bwe tuba tukozesezza ddagala zzungu gyeriri. Ono ye zzungu gyeriri. Eryo gyeriri. Osobola okukozesa pen strip. Osobola lwenaakomawo ngenda kubaleetera ku bika by'eddagala tubirabeko wano. Mubirabeko. Kikulu nnyo. Whereby nti nnyumirwa nnyo omuntu okuba nga ataddeyo obudde okumanya nti kyateekeddwa okukola. Naye tusooke tuwunziko ekya swine pox ekya swine fever. Gw'alina embizzi njagala ogula eddagala lye bayita Biosafe. Ogule eddagala lye bayita Noroclins. Ogule Omo kasaketi si Nomi si Eriyo si Magic naye Omo. Obunene bw'ennyumba yo odire ku Biosafe miruzi 10. Odire Noroclins miruzi 5. Otabule mu saketi ya Omo mu litaazi 10 ofuuyire ekiyumba kyo kyonna kitobe. Eza neighbor ne bwe zinaabanga zirwadde swine fever ezo tezijja kulumbibwa. Okufuuyira kuno tufuuyira bweru ne munda mwonna ne bwe zibanga mweziri tekirina side effect. Swine fever is all about hygiene. Buchafu. Watugamba ne mu nkoko. Ne mu nkoko wakitugamba wano. Okiwulidde. Still ne fowl-pox buchafu. Gwalunda embizzi nga nkyafu gwe mukyafu. Abo bagamba nti embizzi yo yenkyafu. Akyogera bagamba mbwe enyumirwa nnyo kyafu. Oyo akyogera talina magezi Mukama Katonda ansaasire. Kiringa nga bw'onoobeera n'omukazi n'addira bbe w'omwana n'amuteeka wansi w'akatanda ku mukyafu yaani mwana oba mukazi. Automatically mukazi. Modulo ezo zisanga ngansi byewe ewange. Tulina obulwadde bwe tuyita obwa swine coccidiosis. Coccidiosis kye kisolo okwepamira. Swine pox ono watugambye tujjanjaba naki? Swine pox. Swine pox bwana mwe tujjanjabisa pen strip. Osobola okukozesa Hytet. Osobola okukozesa tetracycline injectable. Ebyo bye bikyasinze oba n'okozesa tetracycline 30% injectable era lyonna lya mpiso. Kati bodde neewange ebikoola biri bye tugambye biri ebikoola nga 25 ffe bye twagattagatta naye nga bijjanjaba swine koolabako embizi nga etandise okumyukirira amatu n'omubiri naye nga tennatwala kugwa ku ttaka. Kikwetaagisa miruzi 2 z'ogiteera mu mazzi n'enywa. Swine fever ojja kuba omugobye. Ku bikoola mwe bimwatabula ebyo omuli enjaga, omuli ttaaba, omuli ekigajji, omuli galiki, omuli nimutri, omuli kamulali, bingi. Enywa miruzi 2 gokka. Miruzi aga. N'ogiteera awo mu litaazi 2 n'enywa. Okumala ennaku ezi. Swine fever tojja mulaba. Kubanga ffe twagala omuntu buli lwobanga ofuna obudde n'ogula yakanga olina kulaba Star TV. We need to add to that value of your viewing that TV. Okay, otukoze bulungi nnyo bwana Issa era nkakasa nti abaguze yakawaabwe tabasaze n'akamu. Otukoze bulungi nnyo ate gy'otusookeze eri mu musomo n'osooka n'otukyusa mindset n'otutegeeza nti tulina okukola
tuve mu kwevuma gavumenti buli ssaawa ate ng'ebintu bino bye tulowooza nti tebisoboka kukolebwa ate nga byangu nnyo byakukola. Endwadde ze tusomyeko olunaku olwaleero olwakadde tujja kgenda n'ezo ndowooza bwe tunaakomawo tujja tandikira ku swine coccidiosis ono gwe tujja otandikirako. Swine fever tubaye tumulabye naye ate ye fulu tubaye tetumulabye ndowooza naye tujja mmukolako ku lunaku lwe tunaaba tukomyewo olwokuna olujja. Kale bonna abali eyo nga muli balunzi embeera bwetyo bwefaanana. Mukulu Sennabulya abadde n'ebibuuzo bye ayina embizzi ze naye akatale kamusumbuwa era abadde abuuza oba olinayo akatale k'embizzi ye bw'aba aziina nga gweosobola omuconnectinga ku batunzi eyo kyokka tugende olinayo engeri gy'osobola omuyamba. Ekisooka mu byonna embizzi zalunda kika ki bukolo ki ziriwa kiwedde. Kakati ssebo Sennabulya bw'onaddamu ebyo omukulu ono olwanaakomawo wiiki ejja kuba akubuulira oba ayina akatale oyinza okuba embizzi z'olunda ze zino ezaagwa edda akatale ezijjudde ebigodo nga bwe yatugambye. Kale kiriza puroguramu y'olunaku olwaleero wano weekomye Banguka mu byenfuna tubadde n'omusawo w'ebisolo ate ng'enkola yaffe bwetera okubeera tugenda kulekera tusome abamusomesa olunaku olwaleero okusinziira ku mbeera gye ndaba. Ono alabika anaabawa CSS tyoyo bwe mutunuulira bwe nti tasukka social studies man and his surrounding. Kale katukwerekereze tugenda kusisinkana olunaku olw'enkya olwokutaano. Beera bulungi weraba.